Yeah. Kintambuza bulungi. Kuba guno mwezi gwa kitiibwa. Mwezi gwa kusaba kwebaza. Yeah. Kusaba kwebaza eri Allah atuwe byonna byonna ebitwagala n'okumwegayirira atusonyiwe ebitusobezza. Amen. Okay, kakati munange away from ekisiibo. Ejjolo waliwo ebifaananyi byatambudde ku social media nga tulaba Big Liiso eno yonna azimbi ne tugamba ogubadde ate. Sajja batukubye ng'ebimanyi nti olunaku lw'eggulo twabali tulina okugenda ku laali ya munnaffe kandi ne pulezidenti waffe naye twagenze okufuluma kutuuka wabweru ate nga tulaba amagye gatwetoolodde gatubulookinze okutulemesa okugenda mu maaso gye twabadde tulaga. Munnaye kati awo waavudde embeera y'otukuba Migo no kitukoze nga tulaba ffe abali mu ddembe ate abakuuma ddembe be boonoona eddembe. Baawadde ensonga ki eyakubizza twogera ku ggwe ng'omuntu kubanga twakulabye n'emabega ye bakubye batya bakubye wano. Tewali ensonga kuba kye tukola tekyabadde ntikimenya amateeka. Kampeyini zaggulwawo officially era buli muntu wadde mutwe tugenda kutandika wempe wabadde rally kitegedde bakubidde mu bitundu ki nga twakafuluma ku kitebe Makerere Kavule awo kitegeera wakoseddwa wanawa kusinga ddala mu mugongo eno naye nga saweddemu maanyi mugongo nawa mugongo eno mikono mwonna mulimu n'eno gye mutaalabira kuba nti ekifaananyi kyafulumye nga kyakulaze wantu watya wamu era singa badde mu short sleeve nandikulaze na wano eno ne bw'okwata osobola okuwulirawo nga wazimbi if you touch you feel yeah so you can feel twagwa kiwanuma yeah naye ogamba oko kutukangakanga kutuza mabega kutujja ku mulamwa tegedde naye nga sirowooza muno tuli ready kuva ku mulamwa. Yeah. Okay. Abakukubye wabategedde oba wabeetegereza? Abantu abo bambala bukookolo kikwewunyisa kali. Omuntu weyita mukuuma ddembe neno jangu yambadde obukookolo. Bw'oba kyokola kiri mu mateeka sumula face bagirabe nga ffe bw'otulaba. Tujja openly mutulabe kuba tumanyi tetumenya maki. Ekiraga nti omenya tteeka gwe wajja ati ali eyo wa UPDF ali eyo wa poliisi ali eyo lwaki weeteeka mu kakookolo ate okuba omuntu okitegeera so kati kikulaga eggwanga lyaffe weeriri olaba nti kati n'ebitongole tebikya respectinga ddembe ly'abuntu kitegedde human rights zirinyiriddwa nnyo. Okay, kati ogenda ku taking any legal precautions? I am not ready to do that. Okay, lwaki? Kuba mu Uganda kyafuuka negwandikubidde enduulu nabo kati baafuuka balabi. Baafuuka balabi tulina omuntu alina kati wakubira nduulu naye tulina kwirwanako nga ffe ngodde wakanoonyiga ebiwundu byo ate nodda nokomawo ku front. Kuba si gwe mulamwa ekigendererwa kyabwe bwe naafokasinga ennyo ku abo ate nja kuva ku mulamwa olw'ensonga gye tuliko ennene tegedde ey'okulwanira eddembe ly'obuntu n'okukyusa eggwanga. Okay, wagenzako mu ddwaliro abasawo ne bakuwa olagira nti oba oli bw'oti? Nedda teweewuliramu bukosefu? Nekolako mpolampola ewaka n'abantu bange okunyiga gamu bwe batyo naye nja kuba fine sinti ga siri muyi siri muyi kuba nga bw'omanyi nti ekijja omanyi kinyaga bitono kati okyaze nkimanyi kuba bwe batyo poliisi n'amagye mbiraba kati bwe byeyisa okuba bantu okuba amasasi mu bantu kukyankalanya kwonoona ddembe lya Munnayuganda. Okay. Tukusanze Nansana wano. Tukusanze Kazo. Obeera kati wano Kazo. Eno yewaka. Tegedde. Eno yewaka. Ate si leero okuva edda. Eri gye mutusanga asange eyo ne kugamba jangu eno etwa tuli ku zi office. Okay. Eno yewaka gye tubeera gye mbeera. Omazeo bangu ndi mutuuze waayo nze banzaalira eno. That's what you have to know. Yeah. Era batugambe abatuuze. Nze banzaalira eno ndi mwana weeno gye asolengedde gye ntobedde okitegeera
era yensonga lwaki nti nesobolayo okwesimbawo oba okujja okubakiikirira mu lukiiko lw'eggwanga ng'ab'e Nansana municipality. Yeah. Okay. Ngati wano omaze obanga ki obeera olalongo wano? Anti nze nkugambye nti akaseera just katuuse butuusi mbalage. Okay. Katuuse butuusi, in fact si kubalaga gyonsanze. Eri mbadde nkuyita ku office ne kati ondaba nti nafunyemu like obukosefu otegedde obadde olina kunsanga wano kuba saagenze kuki ku office. Yeah. Okay. Kakati away from that oli muyimbi wabiraba ebya copyright wabitegeddeko byo? Naye era si bya copyright lwakuba mbadde njagala nnyo eyo topic tugiwe obudde bwayo kuba nene nnyo. Nene nnyo era singa Spark TV musobola okunfunirayo space nenjogera ku nsonga eyo nenji elaborate nga bulungi. Tewali copyright gye batuwadde. That's not the copyright. We asked for copyright. Is that copyright? That is a copyright management system. Kati how could you say less management system egenda ku managing a kitaliiwo? Otegedde? Sikitina kitegeera. Olese manager ku company gy'otannaba kukola. Kankwe example. Company emala kuteekebwawo neera nga mutwagala bani ba managers. Kati you've not given us a copyright. And you saying olese management system ne enforcement ogitaddewo. Bane balekera okubuzaabuza okufuulinga bana Uganda n'omuyimbi we Uganda. Abayimbi abamu abadde bali abawaiki benda bagamba okitegeera. Kubuzaabuza ebintu bazze kwongera kusolooza nsimbi abo abakola ebiyiiye oba ebiyiiye byaffe. Otegedde baza system kwongera era mugenda kulamu abama radio abama TV nga bataddeko embeera naye nga teffe nga netufuna. You understand? Yes, it's okay paying naye kati ffe ba creators tonna tuwa kiri kye twagala. You've not amended the copyright law. The copyright law is supposed to be amended from the parliament of Uganda. Naye bali batudde eri ne babalaga mbu kakati mbu simanyi state house simanyi gundi biki simanyi scientist what is it? What is that? Ekitegeeza kensa ali mukuddisa bayimbi. Olaba nti byonna kubuzaabuza bintu. We asked for copyright. We have been crying for copyright over and over. N'agamba mbu kati temutubuzaabuza simanyi copyright management system. Temugeza kubuzaabuza muna Uganda. Kwagala kusoloza sente kulya bintu mbu they are going to bring trackers. Ekintu kibagala okukola tekyawukanako na Song Boost if it comes to tracking. Okitegedde? The playlist, how they move on different on different radio stations and TV stations. Okitegera. Bagakula the airplay. Song Boost is doing that already. And we as the creators truly right now tulaba where our songs have played. So tubiraba already. Nange nsobola kulaga ku simu yange. You see my phones. Otegedde. These are ever active. Mba monitoringa. Around the world where my music is playing as long as Song Boost has good attachments. I don't want you to singleize this to one person. Abantu abamu babakozesa ku bibatamanyi because they don't know how to read. They don't take time to read and understand. Okitegeera abantu abamu kankubulira omuddugavu ono batubuliza nnyo mu biwandiike olw'okuba tetwagala kusoma tetwagala kubiwa budde. Kati nabali abasajja kye bakozesa ekyo bakuleetera empapula nga zirina emikonga 15. Kati gwe ngola tolina budde. Naye kati some of us tuwa ebintu obudde okusoma to understand. Teturushinga just ku bintu. Uja kweka ekintu bwati okitegeera nakusaba copyright. It is direct copyright law. Ate gondetedde kiringa wona aleta socket noleta waya ez'okwalinga amasannyalaze mu nnyumba gy'otannazimba
oba otegeera oba totegeera kakati ebintu ekyo ekipapula kye kyandikiddwa ku mutimbagano nga kiri ku gundi ya Kenzo kuba tubadde tusuubira yabyewandiikidde platform ye kwe twabirabye ate nze sirabireeyo come on tonteeka eyo nze sirabireeyo ate kino ekintu kyenjogerako ne gavumenti yakipositinze you go to its Twitter otegedde genda ku X handle yaayo ojja kugiraba and you see the details there's even money approved for that otegedde billions and billions of money you go and read ojja kulaba that is all taxpayers money naye ku bintu ebitannaba nti gutandise na kusereka nga tonnateekawo na musingi ogenda kusereka wa okategedde ogenda kusereka wa it means mugenda kuleeta ebintu senti yomiwa omusolo eyo emaze okwonooneka mumaze okugikyankalanya mumaze okugyonoona ebitagenda the end of it bitagenda kukola kikyogamba zigidde saawa eno ali mu kukiteeka mu bayimbi nti kyemwalwanirira obwedda sisindika bubaka njagala otunuulire kati nze right now kitwale nti oba kimanye nti I don't reason like amateurs no kati tonteeka nnyo nti gundi I don't want to symbolize this issue okitegeera because what we are fighting for is bigger than an individual. It is for the whole country, for all content creators, for all people in the art industry. So tufaa kunafuya nnyo art industry yaffe ate okugizzaamu abamu tulabagamba bya kirwanyi no kati kankubuulire nga tonnaba kulwanyisa oyo oba nku example kina example gyenjagala okujjawo kati ng'oyagala okugoba enswera eziri awo nti genda ogyewo kazambi otegedde ng'oyagala okugoba enswera kuba ojja zigubanga wezikola ki nga bwe zidda gyawo kazambi eki yennyini kati abo bakozesa bukozesa otegedde kiviira ddala eri otegedde kuba bose naba technocrats ku understandinga bintu bimu naye babakozesa okubuzaabuza abalala. That's why people like us who can reason, they don't involve us because they know we reason them out. We ask questions, want to know. Tuli bantu abagala okukola ekituufu who want to do the right thing, not just something ekigenda okwonoona ensimbi z'omuwi w'omusolo ate bazimale bifiira awo okitegeera. Okay, eri abayimbi nga tumaliriza kikyo bagamba bayimbi bannange bajje twega tetulwanyise abagala okubba ensimbi zaffe ez'omubiyiye byaffe baddemu beetegereze. Let them not just look at the headlines, let them pay attention to detail. Otegedde not just they're just exciting you. Otegedde they're just exciting you. Mbuwa approving this money what? How could you say the corporate management system? Is that what you asked for first? You wanted so kumbeche nakusaba in byogamba mutaddewo enforcement biki what are you going to enforce? So that's what it is. Abenasana balekera ki? Benasana municipality mbatumiddeko nnyo era mbatumira wendi kulwammwe beera ngenda kukola ekyo munsuubiramu ngenda kubaweereza obwewa ndi mwetegefu okubaweereza mu mpeereza eyo gye musinga okwagala. Okay, lastly twalabira odibite akutaddeko naye twagala omwogerako bejayi kweyo babadde mu document twalabye amabaala bagenda bagasolooza already bo bagasolooza gwali ofunyeko ku sente ezo bwegenda ng'obuuza aba artist bonna oba bali satisfied n'ebigenda mu maaso, not only me as Big Eye. Otegedde nze UPRS bwe yampaako sente yampa emitwalo aga
naye ng'egenda okugamba emitwalo 2 ng'ekulaga muno this is for the last 5 years. You understand? Ate nga takulaze zize zitya nga takulaza zisolozezza atya omusolo guvuddeko gutya otegedde percentage yo ejjeeto okukuwa zino sente okitegedde. You have to show me the breakdown. Kitegeera tondaze breakdown ate gwe oyagala ondaga embuga kati kwatayo zino batubulize batubbira. So tulina okuba very careful. That is our money. Ffe tuyiye ebintu ebyo okitegeera kati tulina kubeera ate nga tukolera balala kulya balala kufuna okitegedde. Tulwanire ebintu byaffe abamu tebaagala tubyogere nako but we shall talk about it. Yeah. Okay.